Weesibe Bbiri. Butereevu nkulisa nnyo mu bulango bwa Kama waffe obwonno era n'enkwaniza mu kitundu kino ekyokubiri mwe tugenda okuba nga tutunuulira ensonga ez'enjawulo ze nandiise za party politics ali ezigenda maaso mu ggwanga yattu Uganda. Kitundu ekisooka okirabye mba ne His Excellence Kazibwe Bashir Mbazira nga tutunuulira ensonga ezigenda maaso ezisinga okwatadda kuba n'amawulire ebyokwerinda byaffe. Ebibaluwa ebyafulumye twali tubimanyidde kuba n'abagenda maaso kuba nga bateerawo kuba n'abyabufuzi ab'enjawulo. Nesimanyi kye banoonya ate ne kuba namuli abagweta Masaka babasudde nabo ebibaluwa. Naye waliwo ngambye waneeno nti ye bageza ne bakimusuulira ng'ajja kwambalagana nabo. Simanyi naye nange era ndowooza ali kinsuulira. Nja kusanga fingerprint byonna byonna nze software nzina nja ku fingerprinting nja kujola besojja ng'olamye ewange okisula. Naye anyway, tugenda tunulira ensonga endala tulaba abannabyabufuzi ab'enjawulo abasingadda ku opposition oludda oluvuganya bazzeemu okutalaga eggwanga lyattu Uganda. Tujjukira omwaka ogwedde mu November oba December, yes, ekintu ekyasinga okuyugumya eggwanga lyonna ssemateeka wa 1995 yabagibwa yakwatibwako oba yakolebwamuko enkyukakyuka nga era zinene ez'enjawulo kwali okulinyisa emyaka egy'omuntu alina okwesimbirawo ku bukulembeze bw'eggwanga lyattu Uganda okuva ku myaka 75 nejijirawo ddala ekkomo ne livaawo. So tuza tukiraba emirundi egy'enjawulo naye kino kyasinga nnyo okusitula enkundi kubanga twalaba n'ab'enjawulo baalwana okusinga ddala ababaka ebyokwerinda ne binywezebwa. So wakati we twogerera opposition yalese strategy empya buli constituency ng'omuntu wagikwatako obanga wakkiriza nti ekwatibweko bagenda kujja bakusiguukulule mu 2021 anaatuukira nga bakulemesezza nga todda. Strategy oyinza okuba nga gwaliyo nawe osobola okuba nga otuwa amagezi g'okubeera nga ab'oludda oluvuganya batandise okutalaaga eggwanga. Gw'okirowoozaako kino kinasobola okubasobozesa okutwala eggwanga lyattu maaso okusiguukulula gavumenti ya Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni yakulembedde kati eggwanga emyaka 3. So ekibuuzo kijja kuba era tukiraba naye wetwogera ne National Resistance Movement etudde Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni yakalulu kagwa leero ne bamulayiza enkya n'atandikirawo. So opposition okulaba nga essaawa eno yo lwejjukira esigadde emyaka 2 lwe batandise okuddamu okutalaaga eggwanga naye nga chairman wa National Resistance Movement Yoweri Kaguta Museveni ye kumpi buli lunaku amakolero agulawo ne tulaba nga ebintu eby'enjawulo agenze mu ghetto agabye billions and billions of money abantu abakola emirimu n'abawa billions and billions of money. Yonga opposition eky'okutalaaga obutalaaza eggwanga kinaagimalira yes oba no? Nsuubira Imam Makumi twayogerezeganyiza naye neera nga bwe yali wano mulundi guli eri yangamba bw'aba nga tannatuuka waneena akasimu sikazikiza naye zizeemu mukubirako nga takwata ndowooza naye ajja kuba atwegattako. Naye mu studios negatiddwako musajja wa Tubalemese nnyo enzikirizaji yakikwatira ddala Honorable Habib Buwembo. Simanyi erinnya eryo bakatolu bwama Honorable naye bw'aliwulira simanyi bwe kisawundinga ng'omusango gukyali mu kooti. Ne Najib Kakindamale ndoza MP2B simanyi ajja kuba atuuya ne kambasabe bakubuzeko katandikire ku mukono guli eri simanyi oba erinnya ligwanidde Honorable Najib Kakinda esebo ligwanidde okukisaako ekitiibwa ekyo sebo nyinza okuba ngwani nando mateese kooti soka obuze kuba na Uganda sebo okusookeraamusaba nkwebaza mukulu Wamala esebo okukyazanga wano buli kaseera ne tubaako etofaali jituteka ku ggwanga Uganda. Kituufu. Yes, ne mubannange bentera okubeera nabo. Kano olwaleero tuli ne mukulu Habib ate nga tuli naye Haji okujja okutwegattako. Kakinyinda Male Najib nga webannyanjudde ne mannya gange. Ndi musajja wa Busiro East. Era ewaffe nga ne bannaffe wano bali. Ffe nga mu party twatandise okusikiminga okulaba okuidentifyinga abantu baffe be tuleeta mu primaries come 2020 era nga chairman wange Male Yosam wa Gombola y'Ekyengera yakutaddeko y'Ekyengera twatandise dda okutuula obufofofo okulaba nga twongera ddala okunyweza abantu baffe era nga nange ndi omu ku abo abajja mu kamyufuka ya NRM. Opposition ebatuuza bufofofo? Si opposition ffe ffennyini ffe kubanga tuli bangi. Okay. Yes, tuli bangi. So kakati 2 mugumu muli redde sawa myaka 2 ekyaffe kati kye tuteekateeka kya 2 kubanga tuyina ekibiina ffe
tetulinga bano banaffe aba abatayira bibina ne fetu ine chibina otanikidewo kulu ebyaffe bya bbiri abiri muri ne chibina kitanda cha secretary okena mbiri abiri mugumu ngakumaza to kwesunsula tusoge tulumbe bano banaffe nkwaniza nyo mukuru na jeb kakina mara oyino wa national resistance movement ndo za steady progress na kisanja hakuna mchezo zimu kungomba za kizamu mukuru watu Tubalemese honorable Buwembo Habib uza kugwanga batulaba ku Delta TV tukole okusokira dalamba la musiza amanya neddoboozi Buwembo Habib muna kibiina cha FDC kulembeze mu FDC sebwani ze secretary for labor era ndi neke member mu FDC okusokira dala nkulisayo mwena abasobodde okubeera ebusia tulinayo by election era twakkiriziganyiza n'ab'ekibiina kya DP tugenda kuwagira candidate wa DP mkuru Deo Njuchi iranga ya abadde chairman LC5 Mbusia nomination zibaddewo leero anominatinze era nkulisayo na abasodde muwerekirako era nenyongera okukulisayo na mwena abatindiga egendo ne tugende ebududa mukuyambako abantu abali mu mbeera yetaago okuyambibwako ne tubatwalira emmere we waawo polisi yali esibuuse ku mpisa negezaako okugira abayala obutaafuna mmere naye nga bwokimanyi era nga bwogambye nti ffe tuli ba Defiance kitegeeza okulemesa ekikyamu n'okola ekituufu kati mu biseera ebyo polisi yali ekola kikyamu obutakkiriza bayala kuweebwa mmere ne tusawo Defiance Tubalemese era ne tugiremesa nga tulemesezaamu n'abatuuze b'ebudubuda mmere n'etuuka era abantu b'ebududa basanyufu nnyo olw'okuba ng'emmere yabatuuseeko abantu abamu no balowooza kikyali politiko nti mwali mu zezimu strategi zemukozesa ennaku zino kubeera nga mutwala katonda asaasire kubanga bw'otunuulira abantu wali ogenze kwerusanja nagendayo ssebo gye bavudde embeera wagira bootya omuntu abadde alina amaka ge nga ne mukyala we alina ekisenge kye ne mukyala we n'ekyabaana kiri kyokka olwaleero n'omussa mu tenti famiriz nga 8 nga ziri mu katenti kamu naye nga mu mbeera eyo ono mutamivu ono mulokole ono musiraamu ng'omutamivu akyasobola okuva eri nga ye takyategeera naye kanga ali kubulirirwa embeera efaanaganako bwetyoembeera efaanaganako bwetyo bwebanga ebyobufuzi bitegeeza ekyoeyo byonna bweginajja na nkumbi ojja kufuna ansa tulina omutima tegwali gwakuyamba gwali gwakukola kale kasoke abali ku mukutu gwa Facebook ne Twitter so kwita ku Delta TV Uganda bwe basubiddwa programu eno ba programu zonna endala osogenda ku YouTube Weesibe Live so some programu zonna zonna zituze tukolako n'ozigobera noza neno era yennyini bwe bange wedo ojja kubanga nayo oddamu okubanga oginyumirwa ku bwereere ku YouTube Weesibe Live ate ne Facebook ne Twitter n'emikutu emirala Delta TV Uganda we are streaming live so kusako endowooza yo kantandikewo mukulu Najib Kakina yes, aba opposition batandise twabalabye butambala recently bagenda batalaga eggwanga ngera bwe twabira mu koji kwatako ne bakwataganira wamu ngera ku zimu strategies nawe doko na boroba chago instant madamu nti bagenda kwatagananga bwe batakwatagananga ko begatte okusokula banga basigukulula bo kye bayita dictator okuva mu buyinza okuva mu ntebe ejalimu okulanga batwala eggwanga lya tumaso olwaleero babadde busiya chino mwenga ba NRM much passive nga mucho okay nzenganze banda fano batandika okutambula oluusi ate nafe kituyambako nti mukutambula kuno wankubadde babera banonya bantu baabwe naye ate bagenda balaba ku bintu NRM nga government byekoze eki byekoze enguudo ennungi kubatambulira ennaku zino president agenda agula factories ez'enjawulo bwe bavaako mu kibuga ne bagenda nga batambula ku bitundu eby'enjawulo then naffe kituyambako nti bagenda balabe bye batakola ki ngozeeyo ku mulamwa ogw'ebibiina bannange bano nze balina engeri gye bannimbamu nti omukisa gubaawo naddala nga twakava mu kalulu term of office bwe baamala okulonda ebeera ya myaka 5 political parties ezitali mu buyinza zandibadde zeeyambisa ebbanga eryo katukatugambe twalonda mu 2016
biri kumi na mukaga, biri kumi na musanvu, biri kumi na mnana, biri kumi na biri abiri. Bandi badde bali mukweteka teka. Okulaba nga bazimba structures. Okuviira ddala wansi. Mm. Vaku kuno okulambula kwa balimu. Bali mukulambuzi. Ekisokera ddala, ndi kituufu kati wano mu Uganda, opposition igende kwa chi, egende ikula. Yoweri, naye bano, tebeyambisiza mukisa ogwo. Chovola banga fitwe ya msizo mkisu katene tuungira Mkugenda anga tuwamba Gavriti ni alimwe kutadeo Ukubeda anga evide yes. Yunabi enjoy inga right says Hati nuwariru wenyiru wali mkutambula Government yemu ya yari ubiri kumina mkaka Yeri uwariru ila yegini ukubeda wo Biri abiri Mpozi kutuka wanga mbiri atano Kakati Chemba dangiza kukula ganti Bano Chebali ko cha kutambula kutambusi Kugenda kutambula kutambusi Kugenda kusinka na bantu babo Neti bafuddeyo kuzimba bibiina byabwe. Nti tugenda kutuuka mu 2022, ogenda mu 2022 mugumu. Nga tebalina ba councillors ku miruka, tebalina ba chairpersons ku sub counties ne ku mu town councils, tebalina ba chairpersons ba ma district, owulire nti NRM ebifo bya ba councillors ku 100% twatuteko ebitundu 8 ku buli 10. Atenga bwe kirimu gwanga. Kati obudde babuzanyira mu buzanyizi. Kino kyebaliko Techirina wechigenda kubatuwala. Echo kula bilako, onumugano wange wa FDC. Na ye FDC, nze njira wange chibine chitakule. Echiri waguru. Na ye wansi kuburangu, techiri iyo. Kubanga FDC, nze kusharu jemva. Uba mchitu mtauna kansu yange yechengira. Tewali chiyamani wa FDC kubulimuruka. Te babalina. Obukulembeze wa wabuta andikira kumagomborula. Era wali omwami bamwita chimeze. Ya chiyamani wa watauni kansu ye chengira, wa FDC. Tuine miruka 10, teba ina mbu kulembeze. Tuline vyaru, atano nga mbisatu. Teba ina bachia persons ba FDC kubyaru. Ne NRM, tulina okulembeze okuvira ddala kuchalu, buli chalu. Tuina ko abantu ama 13, aba sokeru wako nga bapate. Buli structure, ina abantu batano kuchalu. Aba vubuka, abaliko ogulemu, abakadde kanseri jeno, tuina bachala, Tuina bantu makumi aga kubuli chalo. Tuina ebyalo, emitwalo, nduza tutuli mitwalo nga munana kati. Mu Uganda, bw'okubisa obukubisaawo, mwinzo kusanga tuina kumpi milioni zinga 2-3 fekututandikira. So kino abo opposition kyebakola mu ngawe NRM, tekibatiisizza. Omanyi ensenene ziri mu bbanga nga zaaseeka akasana, be bannangira kye kintu kibaliko. Ngulabi, muli ensenene muli mu bbanga awo, omukulu anotinze ebintu ebyamanyi byendaba FDC ku ground. Structures ngamwa aba opposition sakone strategies zemulina mweno campaign je mwatan sokula nga mutalaga egwanga singa FDC nenga opposition iyo nayo na bino mubitunulide bice byokulanga mugenda ku ground abantu ku strategizinga okufuna structures sakono ku nokulanga muri ku ground kwechimu ekize chaula abantu abenja mu bibine byenjalo nga njinjenja kuno kulenga echa retired yakavayo menjeje mugisha muntu Agamba FDC tena structures, temuli ku ground. So mubino bye mugenda maso kola esawe netola nga mugenda mitundu ebyenjawulo. Bino mubitunuulidde era bigenda mugenda kubifunamu. Okusookera ddala, manyi abantu b'NRM bano. Emu ku pillars ze banywezezza era ze bakozesa ennyo ye pira ya propaganding. Balungi mu pokopoko however, oyogedde ku mukamange. Former General Mugisha Muntu. Bwe yali ava mu FDC, yayogera eri enseno n'agamba nti ekinzije mu FDC tekiririza mu kuzimba structures. Eri mu Defiance. Ne wayita ebbanga ttono nga aformiza o new formation. Walabye olukalala lwe yaleese n'akulaga nti bano benzije mu structures za FDC. Nga mulimu abali ekiruhura, mulimu abali abava mu isingiro, ntungamu. Mubanga FDC omaze, eyo yabadde rich mass paper by the way, mukakasa FDC erinachi structures. Kubanga kubamu kubantu beyalaze mu lukalala, temwabadde mu secretary wa district, temwabadde mu NEC member, mwabadde mu secretary for mobilization parish gundi, secretary for youth village board. Kati mumbere fanagana ko bwetu, obwade bukakafo bukakasa nti FDC erinachi structures. Ekigambo ekirala twakava mu kalulu kerosi up to now kayiseeko ebbanga ndowooza tugenda mu tuwezeza
emyezi omukaaga ekitundu ky'omwaka. Wali oli the statistics ebina bya performing abitya. Nti NRM ya wanugula na percentage eno, FDC na percentage eno. Ane nukula statistics says. Electoral Commission. Na ye chenja gala okutegeza. Nti statistics zaba shocking. Eroku wana gana ukuli mwe NRM. Okulaba anga urwalero, chairman wa Electoral Commission. Odo, Tado? Odo, Odoi, Doi? Tango. Tango, Doi. Ne sekuritale wechibina. Ngateba tambulira wamu. Ba omusajja ababanja accountability abaga mwansomba ko sente mpitirivu nti mugenda ku planting aba candidates era mba facilitating where are the results FDC abakuba hands down we era bali eyo mu byalo bali mugeza ko compromising abantu bafa abayitawo okulabanga babagula ba either babere independent oba babega nga tuvide mu byalo si yes. Nkulaga evidence eraga nti no FDC is at the ground teri mubanga nga omukulu ono bwayagala kikola ki okisawo then ebiriwo olwaleero okutambula kwaffe ffe tukkiriza nti kuva ku nkya bwe tuva bwe timbuliri mpaka otuzibiza saawa zizino zigenda mu ttaano tubeera nga tupulaninga tukolerera kulaba nga tudisiroginga gavumenti enu eyesibye ku bantu yawamba obuyinza bw'abantu obukulembeze bw'abantu abantu mu 2016 balonda candidate Dr. Kizza Besigye era akyovola ba is the people's president buli walaga abantu bagamba nti yes andi obuyinza bano ne babuwamba bwe babuwamba tuli ku lutalo okulaba nga tubukola ki tubununula mobilization yene genda maso abacho ise okutalaga ebitundu byonna one bobango onasigu kulolo obukulembeze obubadde obuwambi obuyinza bw'abantu emyaka 3 olina okusoka n'okyusa mindset y'abantu tutwale enjiri mu bantu tubadde butambala tubadde teso tubadde 12 tugenda rukunjiri 15 tuli Kampala, 17 tuli Kasese, ne consequences on this gade tujja ku fulumya kalenda. Mukulu Habibu, kati ninja mu na Uganda tegeje kintu chokwesa, ekiga chokwesa ekyo kuwamba. Omuntu aso kuwamba obuyinza nga ayise mu kalulu lakinagena n'abantu ne bamulonda, Electoral Commission ne mulangirira. Nakwata ne Bible yobe kitabe kitukuvu n'alayira, omuntu abawambye obuyinza. Njagala obuze mukulu kati ndono. Church twala president Museveni munsiko mukinana nti era waliwo kuwamba obuyinza alondeddwa mulala Electoral Commission erangirira mulala olwaleero ekiri mu Uganda 2016 bannayuganda balonda muntu mulala ne Electoral Commission nerangirira muntu mulala era kyovola bati omuntu ayalondebwa yasibibwa mu makaage nga takkirizibwa kugenda mu kkooti kwewoza kunti waliwo obubi obugenze mu maaso era no akawa mu presidential gye bayita presidential election petition is the contestant abadde mu kalu kennyini yakola ki yawaba kyovola abanti nange kennyini Buwembo Habib mu kesi gye ndimu ne katolo bwa mu kooti nagenda nga concerned citizen I was not a former contestant. Ere teka liansabe mikono ejitaka wansi wabitano to back me up. Na te former contestant, teyeta aga mikono jachi, jabalonzi. Therefore, ngaba kuwade na kukumi. Parliamentary, not less than 500. Presidential, I think, era mitwalo nokso. Ati mwembele fanagana kuwete, chisibia Dr. Besigye ewaka. Butamu soboze sagenda mkoti kolachi kuwaba. Olwaleero ne European Union ya 17 waberewo auditing ya kaluka 2016 ne kusaya leero bino byolaba ebikukuta simanyi dialogue and what be best kaluka 2016 so eri nanga mulaba bigenda maso gwe choite cho kuwamba mukoze mu like mwendo strategy so ka yokugenda nga mutarage gwa kulaba nga mu canvas nga for support no kongera abantu okubera ku ground bipya kibye mutaddewo kulaba nga emyaka jonna jemuze abantu abaloza nti muze mulemererwa okulabanga mujjawo bino byonna okulabanga kuluno kyawukana ku mirundi giri gyonna kugambye tulina amakubo gali asatu getwagala okukozesa
okulaba nga tusigukulula edisoka it is changing the mindset okuchusa ndoza y'abantu abantu balina ndoza egamba nti Dr. Weesibe twakwa akalu efe twakola ogwaffe buno obuyinza obuwambiddwa si buyinza bwa Dr. Weesibe buyinza bwaffe nga bannayuganda kati twagala era kyovola benjogere negamba nti people power our power buyinza manyi g'abantu manyi gaki manyi gaffe si kuganti gagundi tugamuwadde nedda mindset eyo gye tuli mu kutuusa then bwe tumaliriza tugende ku organization tuorganizinge bulungi kyekiri kyagambye nti mu kiseera kino twandibadde tuzimba structures zijja kudda ku nenga abantu bamaze okutegeera nti kino kyonna tukikola tetukola kuyamba muntu kino omu nti bw'oba omaze okuteekateeka Lubaga South nga Buwembo Habib kati then ebisigadde tubikulekedde tunona buyinza bwaffe then era busigale nga ffe tubusalirawo si omuntu omu okubeera nga yasalawo kyayagadde ssente z'eggwanga zitambula zitya ani anaalya anaataalye ani anaasula mu nju ani anaasula mu tenti nga muntu omu oba abantu abolubatu nga be basalawo ebintu ebifaanagana ku bwetyo oba abebyokwerinda kuba tuze tubala enkwatagana zammwe n'abebyokwerinda emirundi egisinga kuba leero era na information gyefunye nti era obusi oba waddewo okusikaŋŋana omuguweera still do you have hope nti bino byonna munaasobola byakivinga kuba kino nkyogenye na proof si gwe gusoosa okubeera nga babalemesa mulina tubalemese naye ngaatera waliwo n'abalala abalinga ababalemesa do you have hope nti ku bino byonna binaasobola otuuka omulundi guno kyova nti twatongoza ingredient ya defiance mu lutalo luno lwetulimu nti tugezaako okukolegana naawe ng'etteeka bwe ligamba gwe bw'otagondera tteeka ffe nga tukulemesa era tubadde ebududa walaba nga bataddewo emisanvu tebatukkiriza kugenda mu bantu ne tugamba nti kino ky'okola kiki kikyamu ne tuapplyinga defiance era okkakkana nga tutuuseewa mu bantu kati ne kasese walaba nga bagezaako okulemesa Party President wange Patrick Amuyat obutatuuka kasese but eventually yakolachi yatuuka defiance tujja kutuuka buli we tulina okutuuka tujja kutuuka kuli muntu yenna era n'abantu tugenze tubasomesa nti bwe bagezaako buno buyinza bwammwe si bwe balino basalira information jetwala mba kasenze yoko mukadachika kamungendeke wa mukona jib defiance ekyaliwo Habib Wembo yagamba nti bino byonna byonna change in mindset organization seeing in case ababyokwerinda oba government ebiremesezza they are ready to defy olaba nga strategies zaabwe zinasobola okubayuza okulaba nga muva mu buyinza yes defiance yabano etukosezzaamu mu ngeri emu oba endala naye nze ate defiance gye ndaba esinza okutukosa yeri indirect si yeeno mutute tugende tukuba enkuŋŋaana batuganye bakoze ki ekisookera ddala balina engeri gye bakwataganamu ne poliisi kwekyo ekiri politiko nekindi ekinkuŋŋaanizo zebagendamu nti bo bennyini balina engeri gye bakwataganamu ne poliisi nekiri kyennyini kyakugambye kya Dr. Weesibe ekyokumusibira awaka n'atasobola kutwala oba kugenda kuteekayo musango gwe ekyo kyali kipange bupanzi ekisooka bano boolaba tebabeera na DR forms polling station zonna zetulina mu Uganda bano tebabeera na DR forms nebyowulira nti najja nankumbi bamumenye ne bajjamu DR forms bebeemenya yes babuzebuza abalabi n'abalonzi nti babadde n'obujulizi obujulizi bwatwaliddwa ndamu katono oje n'obuyina oyo mu kitundu kino ekyokubi okyali mu program Weesibe Bbiri nkyali Moses Wamala togezeganyiza nno ku nsonga ezigenda mu maaso mu ggwanga mu kitundu kino ekyokubi twaga tumaliriza tufunike ensonga eno kituufu nti omwaka 2021 gwe tulimu kakati wetwogerera oba gusonze busonze w'ensonga nti ebyobufuzi ate kati bizemu situlabuto kampeni ziringa ezitandise abantu ab'enjawulo banabyafuzi opposition bubaga nti yesawa okudda ku ground abagikwatako oba abawagira ekiteeso ekyo ky'okukyusa mu ssemateeka bubakeeredde ekituufu kyekiriwa ekisemba tutegeddeko nti pulezidenti w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni etteeka erya mobile money eriragira okuva ku kitundu ekimu okudda ku butundu 0.5% yalisaako omukono naye ate nga wetwogerera abempuliziganya bakyagenda maaso oba emikutu gy'amasimu kyagenda maaso okuba nga gijjako 1% ekituufu kyekiriwa
eteka lyandikoze licha nze Moses Wamala nja kubanga nayo kuwa okaga nyo kubya kusonga zimu kitundu ekyo kubiri oja kuwa itakusimba jja kuba jikutera kao naye kasoka ngende ko mulamu katuno nyo eno yo Weesibe Bbiri kankomeo.